Kati nsaba muwala wange ono bw'anaaba assuuse ekigambo ky'okuwemula takiddamu kubanga ngenda mukwata nze kennyini. Nze muwala wange nkubuulira, toddamu kuwemula, toddamu kuvuma bantu, kola by'oteekeddwa okukola. Okuvuma tekulina kye kwongerako nti kyongeddeko ku kalulu ka muzeeyi. Ensi yonna ekuvuma lwa Museveni naye ne bavaayo ne bagamba n'okaaba ekizibu n'obwa n'emmotoka gy'ovuga n'obagamba ekizibu ne bakulowoozesa nti nno nti gwe tolina mugaso, tolina kyokola. Kati nasanyusa nnyo okuvuma Nalwayiso era nkya amu ape singa nasente singa ndi enkoko Nalwayiso mutege kye tuyitamu. Muli awo mulinga bakatonda b'oku nsi, mwenna mwafuna obulamu obuli moto, temuliva ku nsi kuno. Ndi musanyufu ate njagala bakwongere, nkyagala bakwongere otege kye tuyitamu. Eh, mujja bitegera munange mutamba n'emmundu nnyingi. Ndi musanyufu. Oluvannyuma lwa General Nalweyiso okuvaayo n'awooninga Full Figure nedda kanene aka Full Figure nga reactinga kakadde yaya n'ensonga zaagira naye nze nabadde simanyi mbu naye yamuyisaamu dda eggaali. General Nalweyiso yamuwooninze nga ye gwe batayisangamu ggaali naye ate ne Full Figure naye yamuyisaamu dda eggaali kwegamba kati awo simanyi awo warning tugitwale nga eri valid oba eri invalid kubanga yagambye kaddamu muwulira ng'avuma omuntu yenna yenna kumbe ate naye yamuyisaamu dda eggaali. Kati yanditandikiddewo butandikizi mu kifo ky'okulindako avuma omulala yenna, yanditandikiddewo butandikizi. Wabula emisango gigenda kuvaayo nga mingi giwerako okusinziira nga bwe ndaba. Mbu abantu bangi baali baaripootinga dda Full Figure ku poliisi naye nga tewali ngeri gye bamukwata. Kati ye engeri yatutteyo omusango na bano kabatwaleyo emisango. Naye amazima omulwadde ono w'anassuuka tulinze ffenna. Sooka owulire ensonga zino naye nga sinabeera nga nzikuteerako kankusaba osubscribinga no ku SMX Media tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. Ensi yonna ekuvuma lwa Museveni naye ne bavaayo ne bagamba n'okaaba ekizibu n'obwa n'emmotoka gy'ovuga n'obagamba ekizibu ne bakulowoozesa nti nno nti gwe tolina mugaso, tolina kyokola. Kati nasanyusa nnyo okuvuma Nalwayiso era nkya amu ape singa nasente singa ndi enkoko Nalwayiso mutege kye tuyitamu. Muli awo mulinga bakatonda b'oku nsi, mwenna mwafuna obulamu obuli moto, temuliva ku nsi kuno. Ndi musanyufu ate njagala bakwongere, nkyagala bakwongere otege kye tuyitamu. Eh, mujja bitegera munange mutamba n'emmundu nnyingi. Ndi musanyufu, njagala babavumire ddala banyiigeko. Omwa abaana ne batungisa uniform babeera ewandegera mbu mbu ba traffic, e traffic uniform ebyeru bataddeko ebipeesa bya kabuuti mbu wa traffic. Oyo ayimiza emmotoka yange ne simukuba byuma oyo. Njagala ggwe oyimire emmotoka yange ogimiza oba omanye ebbeeyi emmotoka, nja kubabuula emmotoka. Nze Nakangubi laba emmere y'embwa, bagamba mbu embwa yange erya mpombo yiyo omugagga Suarez. Lwa mitwalo egi ewa Ajati ku luwombo erya luwombo lwa Misa Kisemakula ku papaazi oba ewa Ajati. Kati gwaddeyo n'ogamba mbu embwa ya Full Figure erya luwombo ate baluvugira mafuta, olaba emmotoka egaleese yiyo mpeekoni. Yes, kati mwe abanaku nze temunkooya, kola ssente obulamu bukunyumire, make money. Make money and enjoy life. Kati nsaba muwala wange ono bw'anaaba assuuse ekigambo ky'okuwemula takiddamu kubanga ngenda mukwata nze kennyini. Nze muwala wange nkubuulira, toddamu kuwemula, toddamu kuvuma bantu, kola by'oteekeddwa okukola. Okuvuma tekulina kye kwongerako nti kyongeddeko ku kalulu ka muzeeyi. Sirowooza. Yogerera ebintu ebirala naye bwe tobiddamu, naye nga naawe Nameere nkusaba toddamu okukola kye wakoze, si kirungi kukikola kubanga olumu omuntu ajja kufiira mu ngalo. Omanyi nze teri kisinga kunnuma ku nsi kuno kye kigambo ky'okugamba ng'omuntu ali mu maama oyo tunamugambako tutya muntu wa Pulezidenti Museveni. Pulezidenti Museveni talina budde obuwuliriza wemula. Nsonga y'abawabuzi banno eri omukulembeze w'eggwanga Full Figure oyo ye gye buvuddeko yakubiddwa nga bamulanga okuba nti abantu abavuma abayisaamu ebbanga. Awo mabega tubadde tubalaba okusika omuguwa wakati wa Full Figure, Catherine Kusaasira, Nameere. Ffe twebuuza bwebuuza, ebiseera biri ba advisors twalinga tetubawulira mu bintu bino, twalinga tosobola kuwulira advisor ng'ali ku mukutu awemula. Essaawa eno babeerako nga bawemula, oli n'akubawo ekigambo kyayagala kyonna naawe kyoswala okuyisa mu kamwa, naye nga advisor yakiyisaawo. So gwe nga gwe oyinza kuwa magezi ki ku Amagezi bantu nga bano? Gempa nagawadda, naye kati ekigenda okuddako ngenda kukwata bakwate. Sikulimba, kubanga kirabika balina okukwasisa amateeka, bo bibalemye. Kati nze njagala kulabula abawala bange oba ne batabani bange abamanyi nti ba presidential advisors oba basimanyi eriyo ba mobilizers bitya, ekigambo ky'okuwemula teriiyo. Omukozi wa gavumenti akwata microphone n'otandika okuwemula mu bantu, okugjako ng'ogenze ku mukolo gw'abasenga bempulira. Nze ndowooza kati ekiddirira kyekyokulagira nti gundi komanda, gundi genda okwate oyo waali wawemulira. Kino ekintu nakibagaana dda, nagaana ekigambo ky'okuvuma, naye nze newuunya n'okwewuunya nti gwe bakulonda ng'oli minisita wa mpisa, nga bakulonda ng'otuula ku ntebe ya UCC, omukutu radio oba TV n'obaleka abantu ne bagendako ne batandika okuwemulira okwo, ne batandika okuvumirako abantu, gwe omukutu n'oguleka n'otagugjaako, naye nga switch bagikuwa ne bakutuuza mu ntebe ne bagamba switch eno ogiraba ya ABCD, naye gwegenda n'otuula mu ntebe eyo nga weetolola bwetolozi. Nze ndowooza wandigivuddemu. Naye kati abano abawala bange nabagamba dda, naye siwagira kya muwala wange Nameera okukuba. Mpagira Nameera okukwata omuntu n'amuwalawala n'amutwala ku poliisi, oba nagenda ku poliisi n'alipootinga. Ne poliisi eriyo abakwasisa empisa. Abakwasisa empisa, muleke kwebaka bwebasa okuleka abantu ne omanyi nze teri kisinga kunnuma ku nsi kuno kyekigambo kyokugamba ng'omuntu ali mu maama oyo tunamugambako tutya, muntu wa President Museveni. President Museveni talina budde obuwuliriza wemula, tabulina. Nti kakati gwe tulinda bwe bw'anaaba atudde ku TV n'awulira awemula oba ku mikutu egyo, emikutu tagiriiko, owulidde? Era n'abagendayo abamukolera ku ebyo ebintu tebawandiika ebyo bya Full Figure byayogedde, simanyi Nalweso byayogedde, simanyi Kasalindi byayogedde, simanyi ani byayogedde. Si bo bagendayo ne bamubulira ebintu, tebagenda kumubulira ebintu gundi ali ku radio awemula oba ki. Twegayiridde nnyo nnyo bekikwatako, minisita w'empisa, zuukuka. Entebe bukyanga ogibeerawo mpisa wakutte kwani atalina mpisa? Lokodo yali atandise nga n'abawemula abakwata abakunamira abakunamira mu videos. Okutandika ngaokulonda kunaatera. Yatandika late, naye at least twamulabako. Naye nze mbadde nsaba minisita w'empisa, naye ndowooza naffe ndowooza tulina ensobi, tetumuwandiikira. Ayinza okuba talaba, naye ndowooza tulina omuwandiikira oba omukubira essimu. Kati nsaba muwala wange ono bw'anaaba asuuse, ekigambo ky'okuwemula takiddamu, kubanga ngenda mukwata nze kennyini. Nze muwala wange nkubuulira, toddamu kuwemula, toddamu kuvuma bantu, kola byoteekeddwa okukola. Okuvuma tekulina kyekwongerako nti kyongeddeko kalulu ka muzeeyi, sirowooza. Yogerera ebintu ebirala, naye bye tobiddamu. Naye nga naawe Nameere nkusaba, toddamu okukola kyewakoze, si kirungi kukikola, kubanga olumu omuntu ajja kufiira mu ngalo. Ye yakubye ngaffe.